Akulona kulwa sabiti yali nga igiriza mulimu ku makunganiro era laba omukazi yali yakalwalira daimono obunafu emyaka 18 ngagongo baddenga tayinza kwegolola n'akatono. Awo Yesu bwe yamulaba namuyita namugamba nti, "Omukazi, osumuluddwa obulwadde bwo." Namusaka emikono amangu ago n'aba mugolokofu n'atendereza Katonda. Naye omukulu w'ekuŋŋaaniro bwe yanyiiga kubanga Yesu awonyezza omuntu ku ssabbiiti n'addamu n'agamba ekibiina nti, "Waliwo ennaku omukaaga ezigwana okukolerangako emirimu, kale mugirenga kuwezo okuwonyezebwa, naye si ku lunaku lwa ssabbiiti." Naye Mukama waffe n'amuddamu n'amugamba nti, "Banafuusi, buli omu ku mmwe ku lunaku lwa ssabbiiti tayimbula nte ye oba ndogo ye mu kisiibo n'agitwala okuginywesa. Era oyo omwana wa Ibulayimu eyasibirwa sitaani raba emyaka 18 tagwanidde kusumululwa mu busibe bwe ku lunaku lwa ssabbiiti." Awo yali ng'ayogera ebyo, abalabe bonna ne baswala n'ekibiina kyonna ne basanyukira byonna eby'ekitiibwa ebikoleddwa ye.